Okumenya obuyumba mu Makerere Kivulu ne Wakiseka kutandise ku ssaawa 12 ez'okumakya era abasuubuzi bagenze okutuuka nga tebakyalina we batandikira ng'obuyumba bwabwe bwonna bumenyeddwa. Ebintu omubadde soda byonooneddwa era ng'abaana ab'oku nguudo bagufudde mugano. Ebiseera eby'okutambulizaamu omusaalaba gwa Yesu muyinza mutya okuddira ne mukola ebintu nga bwe muti. Abasirikale ba KCCA babadde bayambibwako poliisi n'amagye ebibadde bibawa obukuumi okusobola okulaba nga tewali abalemesa. Tulubenyamivu nnyo olwokubanga emali yaffe esaanye obwetu kuba tulina okutandikira kati. Obuyumba obumenyeddwa bubadde bwazimbibwa mu kkubo ssaako ne ku mwalo oguyita emabega w'akatale k'e Wakiseka oguva e Makerere. E Makerere Kivulu abafumbi b'emmere ababadde bakedde okukakkala by'emirimu babyangatanye ng'aba KCCA bagenda mu maaso n'okumenya obuyumba bwabwe awatali kuttira muntu yenna ku liiso. Bakirazi majegere zigenda mu maaso n'okusenda ebintu era abatabaddeewo ebintu byabwe byonna babisendeddemu. Embeera ebadde yakusattira eri buli muntu asangiddwa mu kifo kino nga n'emmese zirabiddwako nga zitabuddwa. Akulira abasirikale ba KCCA Kituma Isoke ategeezezza ng'abantu bano babadde baalabulwa edda kyokka ne beefuula bannampulira zebe. Ne bakyamani baabwe ne bamiitinga ne banotifayinga ne bagamba tubawadde wiiki eno yonna mumekinge sure nti mukola ki mugujjamu. Baba ekipapula. Tebatuwanga kipapula kiwamu. Ani ayinzolekawo emmaali eyo yonna ku buli omu bamusaba emitwalo emeka 5 buli omu obuyumba abo bubadde obuyumba nga 2. DPC wa CPS Dennis Namuwoza ategeezezza nti ekifo kino kibadde kijjuddemu banywi banjaga. Buno bukonteyina mubadde bamu batundiramu enjaga abamu bakoleramu emenye bw'amateeka ane saidi eri nti buli ku road reserve. Mathias Sebwato Kavubu ne Herbert Kavuma bebakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.